oli ku BBS telefaina eyafe gwabaza okubantu we kumira ku telefaina eyafe ebyensonga bya kwebiri yatukutusako bingi ebigenda maso nokuyamba okujja kudala elimu okutwala kudala edala program tunda olwalero nze Morris Mchibi omugave COVID bwe yajja gwali mwaka gwa 2019 nga gugwako ane tuyingira 2022 lockdown neja abali mu business obuzibu ne bujja abakozi ntakyayinza kutambula kujja ku business ate ne nsonga endala ez'enjawulo ezaayita abantu abali mu business okufuna obuzibu ekyamazima business obuzibu obuzibu abantu banoonyegezi engeri gye bayinza okuva mu mbeera eyo kibadde kyangu nnyo ne kusawa ya leero nga buli mutalina business agamba ebintu byayonooneka n'eyali omugagga n'eyali alina kyakola ebintu byali byatabuka era nga balinda okufuna eddoboozi erinaavaayo okubagamba nti waliwo eggezi eriyinza okuddaabulula n'oddamu n'otereera gwe abadde mu bizinensi olunaku olwaleero nnyina omukulu John Leonard Sembusi nga ye SME manager bazita Small and Medium Enterprises manager okuva mu banka eya KCB twagala kuwayamu KCB enanteekateeka ki okuyamba omuntu oyo eyakosebwa mu COVID business netabuka nga kusawa yali anoonya ngeri gy'ayinza kuddamu kweddaabulula addemu ayimirire ku magulu g'abiri atambule ng'ebyenfuna bye birongoose mukulu Sembusi njagala butereevu osooka obuuze kubala biba telefayini yaffe ate amawuli amalungi g'olina okuva mu KCB gatandikirawo balabi byaffe abali ku BBS telefayina ey'obwakabaka bwa Buganda mwe bali kubeera nga mulaba TV eno era KCB Bank tuze ne product ya Small Business Recovery Fund mbadde nsaba okuzzaako emabega emyaka ebiri emabega okutandika 2022 twalumbibwa obulwadde obwa COVID-19 twanyolwa nnyo ne tubanga twabeera challenged nnyo mu mbeera eno okutandika nga 2022 mu gwokusatu government yateekawo enteekateeka okulaba nga eyamba bannayuganda obutalwala bulwadde buno neteekawo enteekateeka okulaba nga eziyiza obulwadde buno okubanga tebusaasaana so mu mbeera eno businesses nyingi nnyo zaabeera affected kubanga Bank of Uganda yateekawo gavumenti yateekawo enteekateeka y'okubanga eggalawo amakolero eggalawo businesses ezisinga ne borders neziggalawo bwe tutambula mpola ne twesanga nga businesses ezisinga zaabeera affected mu mwaka gwa 2022 mugumu nga tusemberera okuggulawo ekonomi mu 2022 gavumenti yekenneenya nnyo okwetegereza okulaba challenges bakasitoma baffe oba bannayuganda ze bayiseemu neesalawo okwatagana ne financial institutions KCB mwegwa ez'enjawulo ng'eyita mu kalabalaba waalyo Bank of Uganda okwatagana awamu okulaba nga tuyamba bakasitoma baffe n'abannayuganda ab'enjawulo abaali bafunye challenges mu mirimu gyabwe muno bw'otunuulira bwe twesanga okulaba nti businesses nga akedi zizaggalwawo abakasitoma bangi nnyo abali mu makolero gaggalwawo kati nga twetegekera okuba nga ekonomi eggulwawo Bank of Uganda ne financial institutions ne bateekateeka essente ez'enjawulo okulaba nga tuyamba bakasitoma abaffe ab'enjawulo mu banks ababadde ba banking naffe ne bakasitoma ab'enjawulo okulaba nga badde engulu product eno eyitibwa Small Business Recovery Fund era we twogerera ssente zino ziri available mu KCB Bank era nga omuntu yenayenayenna alaga obwennyamivu oba alaga nti yanyigirizibwa mu mbeera eya COVID qualifying okufuna ssente zino ng'ayise mu misoso egy'enjawulo banka gy'eyinza okutunuulira omuntu ono alina okufuna ensimbi ajja nga ssekinnoomu oba asobola okujja nga kitongole eroga nti
kati muchibi ngo muntu asobola kujana funa sente oba nga BBS esobola kujana funa sente okuva mu KCB esente zindo tetwagadde kwesigama nnyo ku sechinomu oba company wabula tutunulira sectors zonna zonna ezali affected by COVID-19 oba lubamira yaliwo tutunulira entities okutandikira ku companies okutandikira ku sechinomu abebibina groups zonna zisobola okujeneza accessinga loan yeno oba product yeno te na ye nga twesigamye nnyo ku businesses entono ezasinga okubanga zakosebwa nnyo business entono eranga mu businesses ezine entono tutunulira nnyo business etambulira mu sente eza milioni 10 ni milioni nga tesuka milioni 10 ze tusinga okutunulira nnyo ali mu milioni 2 yetu mutwala okubantu obo oli awo ali bulunjiko na ye gwa atambulira wakati we milioni 10 ne milioni 10 omukisa weguli njaga tugenda awo. Yes, ensimbi zino ziba nga ziri wakati wa milioni 10 ne milioni milioni 10 ne milioni 10 bisanyizo kibe nyina okuba nabyo okusobola obo oli awo ku accessing ensimbi ezo bwe tudda ku nsonga y'ebisanyizo ku accessing sente ezo nandi yagadde nsoke ntunulire biki ebyenjawulo ebiri ku product eno okay nga tetunnabagenda mu nsonga eyo ebyenjawulo ebisinga obukulu kweno product nti interest rate jetuwadde product yenu ya wansi dala ili ku 10% atebo banga oyagala ozo kutwala loan yenu sobolo jitwala kumala emyaka ena ngo usasula buli mwezi era nemisoso endala jetuongeddemu jebaita processing fees zo ziri ku 0.5% kati bwobanga ogenda twala sente zino tusobola kola assessment ne tukunda kituita grace period okutandikira ku miezi mukaga paka ku mwaka mulamba na ye twekenenya nnyo okulaba business chi qualifying okufuna grace period yeno tukitwala nnyo ngekikulu na ye grace period weri paka ku mwaka mulamba kati wenzira ku nsonga ya kiche wetaga okujja okufuna loan yeno ngabwe na katiriza nti tutunulira business ezili ezanyigirizibwe nnyo mu period COVID-19 bwe yali nga wawagulu nnyo era nga ne businesses ezisinga ziggaddwawo twongera okutunulira businesses gwe ajje okufuna sente zino oyina okuba nga business yo eri mu sente ezi miliyoni 10 nga tezisukka miliyoni 10 ngegwa mu kategori era n'abakozi tusuubira nti omuntu yenna yenna ajja okwewola sente zino akozesa abakozi mu range eya abakozi 5 naye nga tetusukka abakozi 49 kikulu nnyo nakyo nti bwobanga olina business nge okozesa abakozi olina okubanga olina abakozi batano paka kwa namu mwenda. Paka kwa namu mwenda. Iyo kategori jetutunulira. Mukugaba sente. Yes, kati bwembanga nanyigirizibwa ate mungeri yemunga ni mu kategori yo joyo gedeko. Nienga sirina account mu KCB Bank. KCB Bank esobola kumpa sente. Yesebo. KCB Bank esobola kuwa sente. Otukirira matabi gafa genja uloge tujina. Mu Uganda tuina matabi 13. Nga ekulu. Lili ku commercial plaza no sobolo kugula wa account yo era bwogenda ku branches za fezenja ulo ojja kuba in position okubanga osobola okuwayamu ne ba credit officers ne ba branch manager abasobola okutekinga through process eyo yokufuna loan yeyo. Yesebo. Tumaze okukiraba ebbanga lya myaka wayogedde ku myaka ena na ye nkomyawo ntya. Komyawo buli mwezi, komyawo buli mwaka. Structure engeri gy'erimu ya komyawo buli mwezi okusinziira nga product we are structured. Okomyawo buli mwezi.
wabula ngabwe nayogeddeko nti tugaba grace period nti business emo inzo kuja negamba nti tugenda kutwala sente zino wabula tubatu etagayeko kubanga sente zino soke zitandiko kola mu business wabula bwe zitandiko kutaka grace period, grace period. Ngabwe nagamba nti grace period ranging between 6 to 1 year ipanga e litugaba nti osobola kwata sente zino soko ziteka mu business ninga tosasula ngatosa sura kati grace period inzo kubanga ya miezi mukaga banga ya mwaka mulamba okusinzira kuntese ganya jebana okusinzira kuntese ganya jetu tuba dena yo then no lokotandika kusasura sente wabula bobango ino obusobozi osobola okutandikira wo kusasura sente osobola okutandikira obuzifuna obuzifuna no tandikira wo kusasura sente period ine gwayo mangu period ine gwe kati botuga amanti period ya mwaka gumu paka ku miaka miaka miezi mukaga paka ku miaka ena tekitegeza nti buli anajja tujamua miaka ena so kidependinga ku business kijokola ni nyingizayo ni ngeri jetambulamu bwetu ja assessinga ni tugamba nti ono tujja kusula ku miaka 2 ufuta kusula ku miaka 3 ono mwaka gumu oba ya chama zimakiri nti teri loan ya bank eri ku 10% gema zimasebo teri loan ya bank kino nshidam eri ku 10% kino kiriwo lwanteka teke eno eyo kuyamba abantu abalina obuzibu mu business njagala katono nnyo alaba telefaina omuyitiremu mu process okuva lwafunye ekinyegenyege n'okwagala okufuna sente ezo paka lwazifuna process jayina okuyitamu era bonobo osobola nga tumaliriza nyizo tuwane contact numbers zayina okukubyako okusobola okujja okutuka ku sente ezo kubanki manyi bangi bagenda kuzeetaaga njagala tandikirawo process otandika otya ozifuna otya process etandikira ddala customer wabanga aze mu banka na engaginga ba officers baffe oba ba branch manager bamalo be engaginga bwe bakola bwateeka mu application nga batani kukola assessment era nga bomanyi nti buli business kye twasesinga eyina okuba ngeyita mu misoso egy'enjawulo eyina licenses eyina weri located weekolera ne bakola process eyo na yonna bwe bamalo gikola ne bakola presentation eri team ya kola assessment yeyo wamalo jikola assessment approval webe fulumye approval webe mazo kufuluma nga customer tumu engaginga tusubira nti approval process ya fetin tetenda kusuka weeks 2 bwobanga customer atusobosese zo kutua requirements ebyetagisa byonna byonna mu budde nga tetudda tetukola back and forth mu weeks 2 tuba tusobola okubanga tumuwa de feedback oba nokumuwa sente okusinzira ku bwangu bwakozesa mu kwayiriza waliwo abantu abali Masaka Masaka waliyo KCB Bank waliwo e Kampala tugeze waliwo KCB Bank oba yes, wali branch so naye za KCB Bank nsobola okufuna service eyo ku buli branch jemba ngenze oba netaaga bwetaazi kugija Kampala oba mu branch ezili selected osobola okufuna obuyambi era okufuna sente ezo ku branch za fezo na zetuyina countrywide tewetaka kujja Kampala boboli Masaka tewetaka kujja Kampala boboli Mbarara branches jezidi ate osobola nokuteka application iyo kuba agents baffe ne tujireceiving by agents obotegeza kibana ba mobile banking ba agent banking tuina ba agents abasoba mu bitano mu bitundu ejituli mu bitundu ebyenja ulo so application iyo nayo osobola kuba received kuba agents baffe era ne bakuwa feedback never ji presenting edi banka ne ku engaginga ne muti so twata kagamantika nyino genda ko mu banka kusobola kumale bo banga echi for woli toli directly in touch with the bank temwina tekatekeno ya mutimbagano ne ngenda bugenzi ne and I log in ne mpereza details zange nacho assist to say kuja mu banka ne yo mutimbagano yo weli nayo osobola okukikola actually no kugula wa account nayo osobola okukikolera ku mutimbagano wenjogera ngatoze physically mu banka yesebo kasamu nsabe nabyo munsaba ni bi presenting kasta tukusaba nabyo byetukusaba no representinga tukusavinga ekyo nno kigenda kubera kyangu nyo eri banafe abalina business enamba za simu ezo nkakasanga zizo yesebo omuntu kasobola kubanga akube simu okusobola okufuna intekateke yo gwalaba telefine yafe wani bado sokoso omukisogo kubanga isingo kubere chikuru kwe kulaba nti omukisabe gujja nga gwa kufuna mu gukuyambe twagambye tewali loan yo na ya bank
eri ku 10% bwoba ogifunye omukisa n'ogufuna guno guba mukisa gw'amaanyi. Nga tumaliriza, sente zino gina emyaka ena lwe zinaaba ziweddeyo nga temukyazigaba oba mugenda kugaba sente zino ku 10% okumala ebbanga eriwera, ndayinza okubuuza ekibuuzo ekyo? Enteekateeka gye tuyina nti essente ezo za njawulo era ziri under Small Business Recovery Fund. So as long as sente ezo zikyaliwo tujja kusigala nga tuzigaba, oba kinaatwala myaka ena naye nga zo sente weeziri nga product yo weeri ne sente zaayo weeziri. Tekigenda kuziyiza bantu babadde ne product eza KCB endala, waliwo omutadde ne product ya KCB endala obanga ja processing, because KCB abadde gaba loans eza business, yes, egawe eza abasubuzi n'abakolera wabweru w'eggwanga n'ebirala. Eyo product eyo tegenda kuzisirisaamu wano zigenda kusigala nga zitambula? Nazo zigenda sigala nga zitambula. Actually kye nsobola okwongerako nti ne ba customer baffe benyini nyine abalina loan already nabo basobola okwaccessinga loan eyo. Kasita baba nga bafallinga mu category nga gye twogeddeko, asobola okurunninga eri kubanga bangi ku bo bali balina running facilities, yes, na COVID tanaba kujja. Mm. So eno opportunity gye balina nti basobola okubanga ba running eri facility ate ne bafuna ne zino sente okusobola okudda engulu mu challenges ze bafuna mu period. Kanchitegere bulungi. Sobola okubanga mbadde neewola sente okuva mu KCB okugeza million 200. Yes sebo. Era nga nzirukanya business yange. Yes sebo. Ne business nefuna obuzibu kuba lwe batugamba nti oyina obuzibu ne loan, genda banko egere nayo. Yes, either be extending oba mubeemu enkyukakyuka enjawo ekolebwa. Yes, era ne mukikole aba clients. Yes, bwe mba najja nga oba oli awo mantereezaamu naye nga mbadde nsasula bulungi, wadde rate kamali nsasulira ya waguluko okusinga zino sente zine zigenda okugabibwa, nsobola okujja nenfuna emiliyoni ekikumi? Yes sebo. Kweno 10%? Yes sebo. Nga neri nayo kyagenda maaso kyatambula? Kasita oba nga business yo yali yanyigirizibwa mu biseera ebyo nga tusobola okukiraba nti actually business yo yanyigirizibwa n'okusaba nga najja n'ensaba nga n'okusaba wajja n'osaba nti mbadde nyigirizibwa tukola assessment era bw'oba qualifying okufuna sente ezo tuzikuwa. Ekyo nno kiyinza okuyamba abantu ababadde batidde okutambuza business obulungi nga tuwumbawumba. Alaba telefayina kiki ekipya KCB kira kyerina kyoyinza okubanga omunyonyola mu ntekateeka eno? Poza ekipya kyetuyina kyetwesigamyeko ennyo, tukyusizza engeri gye tuweereza bakasitoma abaffe okusingira ddala mu kugulawo account nga bwe nakyogeddeko edda. Online account opening, ogenda ku website yaffe n'osobola okugulawo account nga tolinnye toze mu branch. So kye kimu ku bintu ekitugezaako okulaba nga tuddukanya okusobola okutuuka eri abantu abangi nti kasito banga osobola okuba nga oli ku mutimbagano ogwa intaneti, osobola okugulawo account ne KCB Bank wonna w'oli ku simu yo, ku laptopu, ku wonna w'osobola okuba ku kasito. Ogenda bugenzi n'oteekamu mu Google n'oteekamu KCB Bank n'ogenda ku mutimbagano gwa KCB osobola okugulawo account. Omuntu ayinza okwebuuza ekibuuzo nti mwogedde ku nsimbi zino nti omuntu alina okubanga turnover ye eri wakati wa miliyoni 10 ne miliyoni 10, ogwo muwendo era mwe muwolera oba muwolera esukka ku miliyoni 10? Engeri product gye yakolebwamu tetusukka bukadde 10. Okay. Wabula omuntu asobola okwewola okutandikira ku bukadde 10 mpaka ku bukadde 10. So oyinza okwesangayo omuntu najja nga ayagala bukadde 10, omulala najja nga ayagala bukadde 5, omulala najja nga ayagala bukadde 3, wabula tetusukka bukadde 10. Njagala tumalirize nga tujjukiza abantu bino wammanga. Oyogedde ku nsimbi eziweebwayo buli bukadde 10. Yes. Between 10 na 10. 10 na 10. Ebbanga mwasobola okuzifunira mwaka wiki emu. Weeks 2. Oba wiki 2. Yes sir. Wiki 2 abafuna seneze singa aba a processinze bulungi. Yes sir. Asobola okufuna grace period okumala emyezi mukaaga oba omala omwaka mulamba. Yeah. Ate okusasula asobola mu banka eri emyaka ena. Asobola okusasula mu banka eri ebbanga eri emyaka ena. Abali mu group, company, ebitongole, partnerships
basobola kujana bafuna sente bonna basobola banna makolero kastoba nga business yo eri mu category ya small business business entonotono banna Kampala abalaba osoro kubabulira ku branches kati enzigule jibasobola okugenda nibatandika process yabwe eyokufuna insimbi nga bosibula webale nyosebo njagala kutandika ne Kampala wano wetuli ekitebe kikulu echa KCB kiri ku commercial plaza mabamanyi Kampala Road Way opposite railway tuinawo branch jibaita Kampala Road branch then watambula no da ku side ya Chikubo, Chiseka Market, Arua Park, ne Park Mpya, tuinawo branch ku Bench Wanuka Street, eliku Tropical Complex. Then, bututa ambulone tugenda Mundeba, na yotu inayo presence, Mundeba. Boda mu makolero, ebili mwa makolero amanji. Industrial area. Tuinayo branch ku 6th Street. Then ku Forest Mall Lugogo na watu inawo branch botutambula ne tudda mu lugo ebyenja ule bya Uganda Jinja tuinayo branch Mbale Elgon Masaba tuinayo branch Lira Gulu ne Arua na watu inayo branches boda mu West tuinayo Embarara tuinayo branch Fort Poto ni Hoima na yetu inayo branches. Kitegeza nti ebibuga ebisinga ebyegwanga Uganda omutasoka kufuna yo sente ate mungeri yemu ne wano mu Kampala osoka kugenda buterevu ensonga yone banga ekolebwa ku kama ngitabo sibule bana Uganda. Bana Uganda mwe bale nyo kubanga muli tuned ku BBS Telefina yobakabaka wa Buganda tuongera okwebaza BBS olokutuwa omukisa guno okuwa kugera ke libanna Uganda ne bakastoma abafa ba KCB kusonga ezenja ulo specifically ku small business recovery fund tutwagala bakastoma abafe abenja ulo nabanna Uganda bajumbiro kujjo kubanga tutsobolo basavinga tubawe sente zino za kubayamba era bajumbire basobola kugenda ku branches za Fezenja bolo tujja kusobola kubayamba. Wewao, tuyenze nyo tuyenze ge mukuru Sembusi kakasa ntibana Uganda banji muino okuduka mufune ensimbi zino okusobola kula abantu mutereza businesses za mwe ate muwereze abantu ba mwe obulungi. Naye njalo bajukiza nti kitongo kya Uganda National Farmers Federation achikwetedde omoreso ogusokede dala ogwa National Agricultural Educational Show nga guno gukulembeddwamu okusomesa ate n'okwagazisa abayizi ensonga z'ebyobulimi. Bakugambye nti omwezi guno gugenda kukubeerawo Jinja ku showgrounds era nga gwakutandika ng'ennaku z'omwezi 10 May. Okutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi 22 era May era ku Jinja. Okuyingira zigenda kubeera 13,000. Mwabaina abayizi amasomero abana okusobola okuyiga ensonga z'ebyobulimi atera n'okuzaagala ennyo enteekateeka eno gy'eri mubeerenga musobola okujja ensonga mugikwasaganye bulungi okumanya ebisingawo ogenda kuba enamba z'essimu ziri 0772 2235 oba 0704 2335 enteekateeka eyo ya moleso gwa byabulimi nga banafa aba Uganda Farmers Federation be batesetese gugenda kubeera Jinja ennaku z'omwezi 10 paka kunda kuzomweza 22 je kugenda kubanga guyindira 13 okusobola kubanga kutelevu obeda munteekateeka eno tugenda mu programa kalacha era sawa yonna ogenda kubala abavuka wano nga bajja wano kusanyusaamu sigalango laba telefine yafe nze Morris Mukibyo Mugave aikatonda kuma masomoji.